tukomyewo tuvuddeyo kuwumulako RCC leero ndijjukidde RCC Fred Bamwine wunzika ensongayo mukulu bya Lugaba so ku kibuuzo ky'obuuzizza lwaki ekitundu kyange ky'enimi ky'e Masaka maybe ne Buganda region ku luno tebaawadde Museveni akalulu si Buganda yoka tugendeko ne Busoga yes tugambe Eastern and Central lagiri nze ku lwange nkiteeka ku failure to manage success fe abakozi ba gavumenti naddala abakiikira president nze ku lwange wali bitutaata mulemeddwa okutembeeta ebirungi bye mukoze walimu n'ebibi ebitutanakolako kati kankulage waliwo etteeka ly'ettaka Land Act nze kusinziira ekimanyi mu Land Act tuwalamu kawaayiro n'akamu akakkiriza omuntu okugobawo ekibanja naye mu bitundu ebimu save where I normally have worked ebitundu bimu owulira nti abantu 300 babagobye ku ttaka gattako na kino nti ng'abagobye aleese magye oba poliisi bye bimuyambyeko nze kubuulira bw'oliwulira nti bagobye bantu ku ttaka kitegeeza nti RDC chairman LC5 DPC w'ekitundu ekyo n'ababaka ba palamenti babadde mukobanda era nze obuzibu bunfunye wenkoledde wonna kwe kusigala ng'anyimirira nti nedda temujja kunteeka mu vulugu wammwe but according to the Land Act tewalamu kawaayiro n'akamu ow'ekibanja w'omugobera tewali naye obunafu bwaffe bwe buleetera abantu okwemulugunya so nze ku lwange aba NRM kambasabe kino kikiseera kudda mu kisenge okwebuuza kiki kitatambudde bulungi kwe kwebuuza lwaki Museveni wano tiyakoze bulungi abantu banyiigidde what happened kyaleero kibaddewo kiki kansembyeyo kano ku ludda lwo ku ekyo kyoyogedde kyonna is very good ogamba otya nga ku baminisita bano Esther Mbayo Vincent Sempijja ne vice chairman Eastern Mike Mukula bo bagambye busosoze bw'amawanga bwe bwaleese NRM okubwa basonze ku Buganda simanyi lwaki Esther Mbayo baga busosoze bw'amawanga n'eddiini Minisita Esther Mbayo simanyi lwaki teyanyonyodde mu Busoga mwava NRM yakubiddwa mu bifo bingi nnyo mu Busoga naye teyatuwadde ensonga yakubizza Busoga era yasonze ku Buganda Mike Mukula Eastern gyava amuli ati alina kye yakozeeyo mu Soroti yonna yonna NRM ne bagikuba bubi nnyo Mike Mukula teyatubuulidde kyakubiza NRM Soroti naye yazze kutunnyonnyola kyagikubiza mu Buganda kwe kati nga bw'oli wano RCC Bamwine tuwe general kyakubiza NRM Buganda Busoga Teso nohona yokati nyakubuulira ekisooka ekinjagala otereezemuko NRM yafunye obululu mu bitundu ebyo yeesibwe bungi obwasinze obulala kyenjogera okugiwangula naye tetwala bifo so kinjaga kubuulira nti nze nkubuulire nti bino nabisoma byenvudde nkikubuuza nze sifulumya statement eyo nga sinaba kugyekenenya I can give you a simple example Busoga region waliyo ekizibu ky'ebikajjo twakubiriza abantu balime ebikajjo ne babirima factories ne zigendayo kati sawa no factory sukali utunywa tamala tutummalako kati wakamba nakubuulira akubuuza bunakola bumunaleeta ebikajjo nembikuba mu sukali namutwala wa it's an economic question oba oyagala oba otayagala abantu balima ebikajjo byabe babiina production is so high yes babadde babitundira ku myezi 18 kati abantu balina ebikajjo by'emyaka 2-3 kati omuntu sente ze aziteekamu endala newole obulamu bwe bubona bubadde awo kati production demand ntono production nyingi koye it's an economic question koye nti government eno yannimisa ebikajjo kati ate namala obirima weebiri kati mbitema butemi byonona bwononyi so those are so kati nze obubaka bumpa ba NRM omwogera mukatono nnyo muganda nemwanyi anti kingamba nemwanyi kingamba
tusanze ekizibu ku mwanyi zigira kasente katono Yeah. ekigede kasooli kyakyuwa bbeeyi ate kiro yagundi ate Kadu Mukasa. Kyakyuwa bbeeyi enkoko Era abatulaba njagala kyova olaba nga president yabagambye nti priority mu kisanja kino ye East African integration. Yes, market. To create market. market. Nti mujja kukola ebintu bingi naye nga twali katale. Then ekirala kitwala ye mu value Congo, addition. okole enguudo. Nti singa ebikajjo twabikolako value addition. Yes. Singa emmwanyi tugikolako value addition ekidibo tekibaawo. Maliriza ensonga yo. So nze mu kino kyabaddewo walimu factors nga ssatu. Esooka wali emanduso spark ebyabaddeyo emanduso kano for instance fe tukola operations nga byokwerinda bikwekweto waliwo batunyigidde lwakikwata kaddu muganda wange nolukyo nange nenyiiga. So there are those immediate issues we must address now. There are medium issues ezeetaaga kukolebwako naye nga si za mangu. Then waliwo long term issues nga economic questions. Nze nkulidde mu Buganda ebbanga lyange lyonna tewaliwo kintu ekinyiiza bw'olya nga nkuba campaign wano eya omusiri gw'emmere tewaliwo ekintu ekitiisa ng'omuntu ali wano Wakiso ayinawo ekibanja omulala ayinawo ettaka naye alya kimu. si lwakuba kyayagala naye emmere talina Talina naye ettaka akola ki? alirina N'ekibanja akola ki? alina. One of the examples siina ttaka nze nnunda nte mu Kampala naye ngendawo omuntu nimweyazikako ekibanja nampa ninimirako omuddo ogwenteezo gwente. nomala n'omuguza amata Abalina ebibanja ebyokwazika we bali bangi. N'olwekyo bw'oba nga tutunuulidde ensonga ya attitude to work. Abaana nitubaleka mu bibuga nga baleeze njagala gendako wa mukulu William. So nze ku lwange byabaddewo you must respect abantu kye basazeewo. Omanyi kyenvudde nkubuuza akamukulu Mike mukula negundi eyo akulaba ayinza okwebuuza bw'ati kasawa ngaye nti gweyo efieldiyo nze ndi Kadu Mukasa ndi Muganda ndi wawano kati bonna bwe baavuddeyo nga basonga ku Buganda ndi baleese obusosoze Buganda baleese obusosoze kyenvudde mbuuza Mike mukula etteeso FDC yawanguddeyo teyagambye nti abateeso baleese obusosoze. Esther Mbayo Nuupu yawangudde nnyo mu Busoga. Esther Mbayo teyagaye nti Abasoga baleese obusosoze bonna basonze mu Buganda neŋŋamba mutuguddeko lutalo Buganda oyagala kweri mu lulimi lwa bwereere n'obwande badde busosoze there must be underlying questions. Ekyo bw'otakiddamu ekyo ekyokubiri lwaki sikiriziganya na busosoze bangi mu Buganda bayiseemu nga si Baganda. Yes. Bangi mu regioni z'eggwanga Mbale wa Fort Portal nga Baganda balonze president. So aba bakikola individuals within Buganda ng'abantu. Nze amagezi gimbawa tuteekwa kukkiriza maybe NRM lyafuuse eggwanga bw'otolonda NRM nga bagamba ososola mu mawanga. But even mwami Kadu kino guno si gwe gusoose nze mbadde wano 1996 Acholi sub-region, yes. West Nile sub-region, tebatuwa kalulu. Naye tewali yagamba nti basosodde. Minimum. My concern, eyo Abacholi bwe batalonda NRM tebabagamba nti basosola. 2001, Ssenyondo ng'ayingidde wano. Kigezi sub-region. N'ogyongerako ne North. Tebatukombya kalulu. Era temwagamba nti waliyo okusosola. 2006, Teso sub-region yaleeta abaka 23 ba FDC. Temwagamba nti basosodde. 2010, Kasese n'ogigattako ne North. Era tebatuwa. Era temwagamba nti basosodde. 2016, Kampala wano ekisumuluzo kye kyali kivuga. Nga tulina ekisumuluzo tukola ki? Toyogera. He was a victim. Yeah. So, the beauty, ekyomukisa omulungi kitulina. Chairman wa NRM otulina. Tubadde tukyalina omukisa nti kino ekizibu kibaawo. Adda mu kisenge. Na reorganizing. Kyovula ebitundu ebyo nga byali biganyikuwa NRM kati kulunu ate byakoze ki? So eddagala tubadde tukozesa mu kutereeza butakanya nabo. Kino kye kiseera. Era yakyogedde juzi. On Thanksgiving. Yagambye, I'm a master to reconciliation and negotiation. Yakyogedde.
era natuwa ekyokulabirako abali mu gavumenti ye bwe yali takanya nabo batabanyi mutabanyi wa Amini mutabanyi wa Lutwa mukamwana Obote actually yayirabiddeyo gundi Moses Ali yayirabiddemu Echweru all those were opposed ne Agurawori ne Betty Kamya yamwerabidde okay you know nayirabira Betty mukyala nakiwala Kiyingi so there are examples so me as ng'omuntu ayasoma ng'omukulembeze nze tuteeka okutuula n'abantu bano tubuuze kiki kyabadde kankuumuzemu ngenze wa William Lyalugaba mubirabe bote William Lyalugaba ono yali musajja nnyo mu NRM tiyali akyali by the way akyali kuba yaŋŋamba nti alina ebyamunyiiza n'addako ebbali ne mubuuza nti wagenda mu kibiina ki n'aŋŋamba tewali nkyali wa NRM naga naye nina ebyanyiiza ebitannatereera oba oli awo bwe binaatereera anaabyoge NRM naye na kino kigatteko ndi wa NRM eyawagira nnyo Kyagulanyi Ssentamu Robert oluno nakati nkyamuwagira naye ng'oli wa NRM yes we tubatandika katono bamwina kanjagala tereezeemu mu 2001 Besigye teyawangula Kigezi I come from that area so in fact Besigye kasooka beerawo mu Kigezi yakawangula mu district emu mu 2016 Rukungiri abantu abamu tebakimanyi Besigye kasooka beerawo awanguddeko district emu mu Kigezi mu 2016 yokka ng'awangudde Rukungiri ekyo njagala nkitende ekyokubiri bamwine NRM erina emyaka 35 NRM gye twogerako yava mu nsiko kiringa bw'olaba nze mu famire ya taata wange nabatizibwa nga ndi mukulu nzeke yabatizibwa nga nina emyaka ndowooza nga 10 n'emusobyo ne bampa bubi erinnya naye omubiri gwange gwaliwo so ekyo njagala kutereeza ku bamwine NRM bwe twagenda mu multi-party dispensation tugibatiza bubatiza mu 2021 naye yava mu nsiko erina emyaka 35 now ekyokubiri kya muganda wange ono era nabadde njagala kumaka supplement ono nali naye nnyo mu Kampala Central waliwo ebyo twakora mu nnyo nga tuleeta Nsereko ono nali n'omusajja ono yes nnyonyo nga mukozi nnyonyo wabula bwe yagenda eri in fact nkuyozaayoza kuva olwe saakulaba bwe yagenda eri saamanya yambulako saamanya nti yafuna amaanyi mangi bwegato kubanga kusinziira nga bwayogedde kikulaga amaanyi g'abadde alina wabula ekyatuwadde abantu ba NRM weewaawo nava ku mukama wammwe nebyo ebyo byamunzijako namwe mujja kutambula mpola in fact let me tell you olumu waliwo ensi gye nagenda mu kulambula naye ne bangamba nti waliwo abantu bangi bafa naye nga bamaanyi babaziika mu limbo samuwe nitugenda kulambula erimbo eryo bwe twagenda kulirambula ku geeti waliwo ebigambo bino nti we were once like you will soon be like us kulimbo ngeyo watiisa nakisoma nimpula nga neeka olumu twaliko nga mmwe naye nammwe ekiseera kijja kutuuka mubengafu ng'abafu be bakugamba kyova ngamba bakibeddi bano nange nali nga mmwe nga ndi muwagezi nnyo essaawa yonna mujja kunsanga namwe murabe kati tulaba ekyempagidde wempagidde tomulaba teriyo ssuubi lyo lyakuddayo ngono nga akyali mu bukulembeze zirimu muwagire oyo tajja kuba byalugaba naye ekyo ekyengezaako okugamba ekyono kibedde leese kintu kikulu nnyo okulwanagana okufumbekedde mu NRM kwa mutawaana era kyekikuleetera kiri nti omuntu asobola atwakula emakusitula kadomola ka lita 5 ate ni mumwaduramu nti yaba agisitula kubanga ono abadde honest n'atubuulira ng'olaba lazima mukwano gwange Kiwanda constituency yokka yamulema kubanga yali badde alwanirira ono
by virtue of his position in NRM actually. Kubanga ye vice chairman wa Buganda region ono mwali. Honorable Kiwanda nja mufuna ko mulondi wano. Ebyo mbyogera kubanga ono oraba nga ayinza kubanga yes nga talimbye. Bwana abakkiriza nja muleta ne mukulu Kibedio. Weewaawo nga ekitunde kyabaddemu kyono okukubwa kumpi ne bakiteeka ku ttaka. Nze mukulaba okwange amaanyi ago gabadde waggulu wamaanyi ge yadde tagasobola. Kyogezeza nti liita 5 Mulemye bamuwa drum. Mityana North Joyce liita 5 Uganda ye drum. Okay. Now mukwano gwange ono yayogeddeko ebigambo bingi naye njagala kumugamba nti mu nsi yonna demokarasi owoolabira omuntu demokarati mu nsi yonna teri demokarati eyaramaze decades 3 ng'afuga ensi. Teri demokarati eyaramaze emyaka 3 ng'afuga ensi. Oyaba afuuse eki? Dictator. In fact byebimu ebiraga nti omuntu dictator kumara egyo emyaka gyonna. Njagala omuntu ampeeyo omuntu omu eyali demokarati naye ng'amaze emyaka 3 ng'afuga ensi. Mukuwe yali Muhammad wa Malaysia yafuga emyaka 4 era yakomyewo n'akomawo ne baddamu ne bamuwa ekisaanyi 40 years. Ne Fred naye alina gwakuwa wa Singapore yagenda kuvaako ku myaka 4 ne bamusaba busabi tojja kuvaako tuwe mutabanyiwo era bwe yaleta mutabanyiwe ye ne bamuwa ekifo ne bamugamba nti ojja kusigala mental minister yafuta I think 2 years ago. Ne Fred oyagala kukkiriza nti likwaniyo yali democratic. Bwe yatandika kukola first of all be bamuwa obuyinza ne bamugamba tukuwadde obuyinza absolute power. Emyaka gyasooka kuba obuyinza bwamuwa ne bagamba omusajja ng'akaaye ku myaka 15 nga batandise okubeera obulungi nagamba amatatu galabye at 40 years actually at 30 ne batandika nti sebo tulowooza ku by'okuvaako at 40 years William Akaya ne bamugamba tubeere bali ensonga egusa omwadde naye ekifo ky'obwa mental minister naye nga tavaako afudde ng'ali mental minister kansooke ku mutabanyiwe yakyaliko. Okay. mu ba dictators betirina mu nsi oba mwino gwayogedde mwali likwaniyo owa Singapore. In fact let me tell you this mulabe nenkulaakulana mu biseera ebisinga ensi zonna ezasooka okulaakulana zatambulira ku musingi gwa dictatorial. Then Uganda demo dictator. Kati bano ebyo boogera bali mu bikopo bonna buli muntu yenna tibakulimba. Dr. Hillary agamba nti ensi weba ekulaakulana bwa dictator Uganda. Kakati ekyo nkibawadde democracy ayonoonye ensi. Dokita ekyo nkibawadde lwakwagala okukulifayinga. Yes. Lindako katono. Bimwe mu bireese nze mbawadde njagadde kulifayinga ensonga yange kati munaka olaba gwe muze gyendi so nkiddamu teri muntu ku nsi eyaramaze emyaka 3 ng'afuga si dictator tekibeerangawo. Now ekyokubiri oyagala tuwe gundi topic ya who is the dictator tumuwogereko weewawo nga kyeyogerera tutwale ku ebyabadde mu kalulu n'ebyavuddemu. Era dokita ono atuwadde ekyokulabirako nti n'abantu ab'ebweru nti n'oluusi ekibiina kirwawo n'abantu omwe ne balwawo owaliyo demokarasi. Kaakati ono kyeyeerabidde abantu abamu katugambe mu nsi ezirina demokarasiya tibasobola kufaanagana ne Uganda eno. Uganda eno wetulina omukulembeze single-handedly ayerondera akakiiko k'ebyokulonda ekitali mu nsi ono z'abadde ayogerako
singo muntu omu President Yoweri Kaguta Museveni ye yerondera abantu be bonna bakakiko k'ebyokulonda n'abagoba nga bwayagala n'abaleeta nga bwayagala n'abagoba nga bwayagala ng'aleeta abantu bokumukolera bukolezi akalulu kyovura batwali tugenda n'omukalulu okulonda n'agoba bakomishona nga 7 nga tera asobola kugamba n'ogobye baki. In fact President Museveni akugamba wali embuzi gye yalina ne Kambarage mugenzi Nyerere nga aze kumukyalira mu 86 nga Nyerere amubuuza nti bwaki warwanyisa gavumenti yali endonde. President Museveni yamugamba bwati mu Uganda ne Africa okutwalira awamu okulonda tikulina makulu kubanga n'okusingira ddala mu Uganda President abeerawo yeyerondera abantu abanakubiriza okulonda yaronda bakategeka yaronda abakabala yaronda bakarangirira Pulira ense kuwulira yes ngagamba mpozi President yamaliriza ngagamba nti mpozi President bwabamuronda bwanywa omwenge n'atamiira ku lunaku olwo nazuka nga atamide osobola kumuwangulira so akalulu tikalina mugaso mu Uganda nagatako n'ekyokwe nagamba nti ng'ogyeko President kulonda abantu abo bonna ate yennyine ye kennyine abeera candidate naye nga yeesimbyewo owulira kaddu gyendaga nga bali bonna bakolera ye n'addamu n'agamba nti n'obwe baba balutaninga ofiisa mu ggwanga bonna buli disitulikiti nga yabeerondera kati kiki ekyakyuka kati nga President Museveni ali mu bukulembeze so ekyo kyengamba ono nti wano information agikuwe information mbuuza just njagala nkubuuye mukulu wange President Museveni akola ebyo nga ye oba alina constitution emuwa obuyinza obwo. Ekyokubiri, do you believe in parliament nti yemuwa obuyinza obwo oba asalawo obusazi n'akola ekyo? So njagala twogere nga tusomesa eggwanga. Ekibuuzo kyo nkikutte njagala kuddamu. Parliament buli President Museveni kyakola kimwewa mandate ya parliament omuli nga kiri mu constitution. Era mbuuza lwaki bw'oba omanyi nti akalute kajja president lwaki mwesimbawo buli ssaawa? Ekibuuzo nkitegedde. Thank you. Kati ekyosembezaayo kankikuwa nti bwaki mwesimbawo. President Museveni mu 8 nga yesimbawo. President Museveni akugamba buli kimwe kyakolebwa prior to the elections kyali kirabika nga kalulu kagenda kubbibwa. Oguwagira President Museveni naye tukyamulobera okwesimbawo. So yesimbawo mu 8. So okwesimbawo kintu kikulu nnyo. Oraba bwe yesimbawo ebyavaamu obimanyi. Akalulu kabbibwa n'akola ki? Kati ekyamutwala mu kalulu kitegedde. Kati ekyo nkimaze. Ekyokubiri okaatiriza bukaatiriza ensonga yange. Sinaba kwogera nti ebyo byonna bikolera wabweru wa constitution. Naye ngo ekyenjogerero tukimenyeewo yabeerondera single-handed. Ate ekyokukati ayita mu constitution he nominates single-handed. Yabeerondera. Kati ulira kati ebyonjogera byoliwo kati ekyemezaako kubagamba kati ate kati mugambe kibamu honorable Kaddu mbadde nkusaba bano bali basatu bandeke nkole ensonga zaabwe nga bwe n'abaleese President Museveni kiddamu ari omwana alaba ogenda ku responding nekamalo kwa nkidamu President Museveni ye yerondera abakakiko k'ebyokulonda obuvunanyizibwa tubulina modulator yabeerondera kyovula abagoba nga bwayagala ekirala dokita manyi sagala public etuleke akole submission ye ngenda bawa time to respond ekirala dokita ekya constitution kyo nkikiriza. Thank you.
kiri mu constitution ekyakora okwerondera abantu be era constitution yemu obuyinza obwo nejjukira ne South Africa abakaburu balina constitution era balina constitution bwe basanganga ng'omuddugavu ng'ali mu hoteri y'abazungu nga bamuttirawo nga bagamba nti gwakusinze kubanga kyabeeranga mu constitution ontegedde gyendaga kati ndowooza ekyo kitegedde naawe ku kyabavubuka abagwa mu doketi yoono nze mu kulaba okwange bwe abavubuka engeri gye balonzeemu mu ggwanga lyonna n'okusingira ddala engeri gye balonzeemu mu Buganda bwe tukiteekako ono nti yalemererwa era kinzigira kire kya Kiwanda tuba tumulidde z'amaanya tumulyazaamaanyiza yes kubanga ekintu ekyabavubuka yes yabavunaanyizibwako mu ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga naye takisobola era nakati tagenda kukisobola lwaki tikiriyo kubanga era ndaba abantu abangi bagamba nti guno gwabadde muyaga nze ekyo nkiyita n'okuvuma guno tigwabadde muyaga kadde oluganda olumanyi kunsingako omuyaga gwe bagamba omuyaga gujja ne gugenda eno statement yakolebwa abavubuka n'okusingira ddala mu Buganda bw'ogiyita omuyaga nze mba nkusekerera eno statement evudde mu kulaba kw'abavubuka mu birowoozo byabwe nebye basomye in fact bano kibali badde beeyagaliramu omulembe guno mwetufunidde abavubuka abasomye bangi era bakyeyagaliramu kyeyagambye nti ate kankubuulire ekyo kyokka gwe mulembe ogulina abavubuka bangi abasomye naye ng'abavubuka bangi babeera ku streets nga tebalina mirimu kati kyova olaba ono nze muddiramu bamuwa ekintu ekizito kitasoboka era awo wenebaliza Sentamu Kyagulanyi yazukuzisa abavubuka tikibangawo in fact Kyagulanyi yakwata ku mapeesa 2 nze ekyandeetera okuwagira Kyagulanyi owaffe tulinayo olugero olugamba nti nena wano mu lulina olugamba nti oluteetero lwakukize lukubanza obutorobo mu Luganda kitegeeza nti akali bakendo kalabira ku mukonda Kyagulanyi weeyagira mu politics bwe namutunulira nimulaba nga ayeesibye ku mapeesa 2 erisooka eryokusooka okunyoonya ababaka namanya nti ono amanyi eggwanga lyo kyeritegeeza n'okusingira ddala palamenti kyetegeeza ng'olaba yasooka okunyoonya ababaka abanaamuyambangako ng'afuuse pulezidenti epeesa lyokubiri in fact epeesa lyokubiri lyali likyalina virgin ery'abavubuka teri mukulembeze eyali azukusiza abavubuka nga Kyagulanyi taliiwo mu byafaayo bya Uganda tulindako mpolampola ofiisi ono gyalimu y'abavubuka tubadde tuwulira programu z'abavubuka youth livelihood n'owulira biki era nsaba mugambe mwambi alugaba siniya wange teri ekirungi kasita obudde bw'ojja kumpola research teri gavumenti mu byafaayo bya Uganda nebya East Africa esoosowaza abavubuka nga ya President Museveni mu empowerment mu bukulembeze mu kulonda abakulembeze abo bagambe babamwine baali ku lukiiko National Youth Council ziteereddwawo ku gombola ku district ne mu parliament programu zonna ezijja President asoosowaza bavubuka n'abakyala njagala okugamba oba oli awo kyagamba abavubuka okuzuukuka ne Kyagulanyi okuzuukuka mwambi alugaba amwe senior lecturer mwambi alugaba kigasa ki okuzuukusa abavubuka nga naye ozuukusiza abavubuka kikaaki ofunamu ki mwe mubalinamu negundi nebika eggwanga wandyagadde eggwanga litya eryabavubuka abasomye nga tebalina mulimu oba batasomye nga tebalina mirimu kyenjagala okubuuza gamba ono aliwo akantu kantaddemu kembadde simanyi mwe gwe mu ofiisi yo n'abavubuka balinamu ebika obateekamu emirengo eriyo omuvubuka atasomye eriyo eyasoma kyova olaba nkubuuza honareba Kyagulanyi abavubuka bazukusiza bakikaaki
kakati kubanga kigo njagala kwongera katono nnyo ensonga erimu yokka nedda Mulindeko. ono yakirese ogambye nti bw'oba ozukusa abavubuka ozukusiza abavubuka bakikaki wamambulira onalebo Kyagulanyi ozukusa abavubuka bakikaki obazukusiza ng'obawaki ekika kyogambye obadde otegeeza kakati ebyo kambireke kankuyambeko nti abavubuka program oba gavumenti bezukusizza ndi omukubo bamwe nali amukubo naawe bwaba Kyagulanyi ne bwaba yennyini ow'ekitiibwa Kyagulanyi y'omukubo gavumenti bekoze ki bezukusizza era tubalayo eb'ekika bingi bukyamaani gyali ekika kyonna gyekiri bonna gye bali okyogedde ab'esayidi zombi abasomye abatasomye abageto bonna bazukusiddwa katonyambyeko kuddamu okwono oraba katono yabadde onyambye okuddamu kyembadde njagala nze njagala nyesibe ku bintu nga bibiri bwakyakalulu kagenze nga bwe kagenze n'okusingira ddala ngenda kwesiba ku kintu ky'omu central n'omu east ekisooka mu 2006 Buganda yalina etabameruka ku hoteri Africana nkyajjukira 2006 oba 2006 oba 2001 Profesa Mamudani y'omu ku baali Profesa Mamudani yali 2008 Profesa Mamudani 2008 Profesa Mamudani yali omu ku key speakers ku hoteri Africana yabuuza bw'ati n'okwewonya nga yeewonya ng'agamba nti ensi yonna ngimanyi n'abantu ababeera mu nsi ezo ezemanyi mbamanyi naye sirabanga ku ensi efaanagana ne Uganda nga mulimu eggwanga erimu nga lyerisinga obungi naye nga teryagala kukozesa obungi bwabwe okufuga eggwanga eryo. Profesa Mamudani awo tomuwaayidde yes nagirimuko ogundi tabameruko namuli so nze essanyu lyendina muraba bwe twogera ku NRM bwe nkugamba nti yava mu nsiko ekitundu ekyaleeta National Resistance Movement kumpi nga ku bitundu 9 ku buli 100 yali Buganda era nze omukulaba okwange kambaze katono mu Bible abaana ba Isirayiri bamala Katonda yabamaze mu ddungu emyaka 4 nga babonaabona naye ng'akigenderedde mukagendo ke banditambulidde wiiki yes naye yali akigendere nga ayagala baddemu amagezi nze ekyensiimye ennyo ekitundu kiyitibwa Buganda nga NRM mugenda mu myaka 4 olaba bwe byagala kukwatagana nekyo mu Bible Buganda ezukuse agizukusiza ye Kyagulanyi Sentamu Robert ebadde mu buliri ne President Yoweri Museveni ezukuse tegenda kuddayo kwebaka ekyokubiri ekyabavubuka kyemugamba mu bifo by'obukulembeze for the first time ekintu ekyomu Central Region nga mwogata abavubuka n'abantu abalala actually webenyigidde omu bukulembeze ku level enyingi ku bantu abangi now ekyengezaako okubagamba endonda gye balonzeemu esinziira ku ki ekisooka nga sinagenda kusha obusosoze abavubuka bano basomye nubwo bagamba ebyafaayo babisoma babimanyi naye ebyafaayo by'entalo naki ebyo nubwo naawo nga babisoma bo baraba bino wamanga kyova olaba balondebwe bato ekisooka obusosoze butagambika obufumbekedde mu gavumenti eno nkiddamu obusosoze obutagambika obufumbekedde mu gavumenti eno ekyokulabirako twala nga mu poliisi ba DPC zibona mu ggwanga
oyinza kusanga ng'ebitundu 7 ku 10 ba DPC zibona mu ggwanga nga bava mu kitundu kimu. Abo njogera ku bavubuka no, abavubuka baba baraba. Emirimu kuburwa emirimu, abo bavubuka bwo batamburamu. Eje bagenda okusaba emirimu, abagifuna abo bavubuka bakugamba. Nti mwana wani, nti mwana wani. Okiraba? Ekyokubiri. I'm concerned. Ekyokubiri. No, I'm concerned. How can we be on a TV, a national TV, ngochimanyi adverts za UPDF, adverts za police, they advertise Ugandans of this category, and you give somebody platform asinzire ku TV to incite sectarianism. And that's why you are here. No. Let us make a submission. Obuchamu bwayo. No. You cannot incite the country. I am not inciting the country. I am only telling the truth. You will disprove him. Yes. Disprove him. You as a moderator. How does government of Uganda announce jobs? And you don't have that responsibility. in parliament. No. And we see I think you cannot be part. Linda ko aradisa oyagala kuwakanya uliriza. These are national programs. RCC. These are national programs. I cannot be part of a program. Towamba muzinda rwange. I cannot be part of a program. Can you listen to me? This is what they are planned. RCC, can you listen to me? Okay. TV abantu batulaberi. Sagala tuberenga abazo kuyombe wano. I'm concerned. Atora nkugambye kumpuliriza. Omuntu akoleza kabiriti. RCC. Nkugambye kumpuliriza. Tuli ku TV. Njagala bobo ino butakanya. Tuleme kubanga. No. Actually mwina nawe. Kakati ngo wina nangi mpuliriza. Ngakute kabiriti kocha studio. Nondeka nsoke njoche. RCC toyomba nangi. Obutakanya mwina nawe. Kakati mpuliriza. No. Kakati ono expressing utenga tubere ku level batusuubira. Abalabi baliko batusuubira tusigale ku level. Ne bwoba inakyo tokanyiza nakyo. Approach yeberenda. Toyomba bwe. Kakati tugende maaso. Yes. Onagambye nti akukuta awakuluma kyeki. What kind of a country are we building? Kakati tubulire kikyayogedde kikyamu agambye nti ba DPC bava mu ggwanga limu. I know you are agambye mu kitundu kimu. Yes. Gwe kenyini gwakora obadde mu parliament. You know how they advertise government jobs. Is there any time the government of Uganda advertised nti abantu b'ekitundu kino bwetwagala bayingire wano? So if you allow that one to point yo gyobulire eggwanga nti balanga emirimu. Yes. Ne basaba nationally. Yes. Balanga emirimu ne basaba. Kado. Even they give quotas. Even they give quotas. Bamwina ganyo. Echamaje ne police. Bawana quota. Bamwine. Ne prison bawa quota. Ekinuma kiri kimu. Ne bwekiba kikuluma you have to listen. Tosobola kundaba ng'anyokya stadium nongamba nsooke njireke ekikwata omuliro then nzije nzikizibe. Bamwine omanyi kati bw'oyogera ennyo okwogera ennyo si kusinga. No, I'm just expressing my dissatisfaction. And you are continuing to talk so much. Twagala kumpuliriza. Gwobadde mu parliament. I agree. Mbadde mu parliament. Kati mbulira byalugaba kyayogedde kitaliiwo. Kitaliiwo kye kino. Ntubanga ba advertising the most forces. Ebiranyinza n'obutabyogerako. Amagye, police, prisons, they give district quotas. Then bateekako n'ebisangizo for that district. Era they put the newspapers for some time. So when you still on this TV, olingaraga alaba nawuliriza ntomanyi bano batudde bagamba bano bafuuke ba DPC, which is dangerous for this country. Let me come in. Njagala okuteekawo mpozi oba oliawo omukulu wa Mwine alina engeri gyakituddemu mu ngeri ye n'omukulu engeri gyakireeseemu. Naye mba njagala kuwa history w'eggwanga lino Uganda awo wennyini we tuli ku nsonga yennyini nti abakulu olutalo bwe lwaliwo nga bagenda okununula ensi eno waliwo ayakulembera okununula ogenda kutandika obuyeekera n'abatandika
mostly amawanga gaali abiri mwalimu okuva mu west ne mu Buganda nti abantu b'otunulira olwaleero abali mu bifo eby'amaanyi munaddala mu magye olaba nti mu saidi ya Nkole ne mu saidi ya Buganda be badominatinze ranks ezawaggulu abaffe abalala abali mu north oba ne mu eastern nabo baparticipatinga naye tebavaayo nnyo nga tribes zino ebbiri nti n'olwekyo omukulu ono kyayagadde okuleeta nti oba oli awo alaba nti waliwo obutali bwenkanya mu kurekrutinga amagye oba ne poliisi naye ng'ate yeerabidde ekintu kimu nti ssemateeka wa Uganda alambika bulungi amagye ne poliisi ne prisons banaabiwandiikanga bitya nti olwaleero bwengenda nkwakyakulabeko bwengenda mu Mityana district nga mubaka wa parliament ne bannanga ba NRM ne bagenda so ekiri nenwana nnyo bwezingirire nempita mu bukodyo bwonna okulaba nga nfuna abantu bonna ba side ne side zawamba leeta nenvayo ng'omubaka wa parliament abalala ne basigala tekitegeeza nti abantu baweereddwa mukisa aba NRM abalala ogenda kwetaba mu kulonda mu bululu obwo kitegeeza mukisa gwabaddewo naye oba oliawo waliwo ebyaleese obuzibu abamu baalagajjadde abalala tebaalagajjadde naye kyabakubye bukubi kyentegeeza nti mu recruitment ekolebwa bayita ne balanga mu mawulire mu buli kimu kyonna bamala okulanga oba waliwo abamu abettanira ennyo emirimu egyo ate abalala ne batakola ki ne batagyettanira era mwami Kaddu Mukasa emu ku hate campaign ebaddewo okusiga obukyayi mu ggwanga okulaga era nze kyovula nabuuza mwami Byalugaba nti alina emyaka twetagozimba eggwanga lino twetagolizimba nti ku myaka gye yandibadde amanyi Uganda gye yava yandibadde amanyi ebyatta Uganda nti byali tribalism ye byaruhanga ye muganda wange ono yava gyavudde gyatugamba ye mu gavumenti mu poliisi oba mu prison ye aliyo nga ki kyekyamuganya okubeera ndowooza Kaddu Mukasa nzije ekisooka bano bonna tibantegedde kyenjogera issue ya hate campaign Kaddu Mukasa okusiika obukyayi bw'amawanga obonzikiza omanyi tujja kuswala bwe bawulira abasajja benina wano abayivu ne balaba nga mulemeddwa okuteesa mu bikaana byabufuzi okulimba eggwanga kyemugambye Mr. Byalugaba kyagamba ne Mr. Bamwine kyagala naawe kyogana muyinza okukakanya nga tomukkiriza naye nga kyagamba nga buli muntu kyalaba okutwawulamu ebyayonoona Uganda emyaka 5 emabega twawula mu mawanga na madini. Honorable Kaddu Mukasa, let me put it this way. Yes, let me put it this way. What happened to Rwanda? Bamwine sikuwadde mu kusaka. Let me put it this way. Tetuli mu njiri nti muntu yabulira leko nayogere. Kaddu Mukasa, sinaba kwogera ku engeri gye bawakoota buli district. Ekyo nkimanyi. Bano kye bamanyi kyokka. Wabula omukuga gwe banga bawakoota buli district badvertising no bwa DPC. Kati kino kyekibalemye owulira zeya procedure no ate kati baze zeya procedures. Linda ku William RDC abeera head of security district. How does one become a DPC? No, I'm not going to say it because of one thing. Police of Uganda has an IGP, has a spokesperson, invite them here. We cannot discuss security issues here. Board. You cannot do that. Head of security mu district. Yes, I want to discuss security. Kati oyagala Kibedi MP discussing security issues. Oyagala private secretary wa president ku youth yawayogera ku bya security. Ensonga ya hate campaign, I will not promote it and not be part of it. Honorable Kaddu Mukasa. Kujikiriza negena maso. Ebyatwala President Museveni mu nsiko. I not promote hate campaign. N'obusosoze mwebuli. Okay. Ekyatwala President Museveni mu nsiko. N'obusosoze bwalimu. In fact mu biseera bya Obote ne Amini bwe bali batraininga abapoliisi n'okubapima nga babapima.
ng'omukonjo tasobola kuyingira mu poliisi nkubanga mumpi mu biseera by'obubote kumpi bakomandazi bonna babeeranga bava enguru abacholi n'abarango Museveni byamutwara mu nsiko n'emirimu nga kumpi abantu b'enguru be bafumbekedde mu bitongole by'amaanyi ekyo kyekyatwara Museveni mu nsiko obusosoze mu mirimu kyova olaba bano bagamba bwenjogera bino bo bagamba head campaign yange diki twali ekyokulabirako amagye gakoma president they are jobless of course amagye gakoma president kasooka agateekawo teri muntu wa mu kitundu omulala eyabeerangako komanda w'amagye ago ku kitundu kyekimu William waliwo ebintu ebimu ebitegerekeka amangu sisuubira nga nange mbadde president nti nanjagala abankuuma beneesiga batolo sisuubira nti nyinza okuleeta omukalamoja akulira abankuuma nze kati neeyogereko nga nze nva wano mu Buganda ekyo munange nyinza okubeera head of state nenonda abakalamoja nga bebansooka ndowooza kale ekyo tukanyiza naye kyengezaako okugamba waliwo ekimu nkuzeeko waliwo omusajja mugenzi Paulo Kafeero yagamba nti kyetuyita obusosoze oluusi kuba kumanya musaayi gwo kati mukasa ekyo tukivuddeko gwe nkireese ninkuwa nti teri yara abadde komanda w'amagye ago nga wa mu kitundu kino naye ng'ava ku kyalo kimu naye gwe ogambye nti naawe gwe yali badde gwe kati ekyo komanda wa SFC kati SFC tabeerangako komanda w'amagye ng'ava ku kitundu kino west obusosoze abaana baffe n'abantu babulaba ate nakino kankibabuulire obusosoze bwe boogera kati ng'ekyokulabako kyambayo ekyo yayogedde Estambayo Minister wa President w'ensonga z'obwa President mwe mwonna abandaba ku BBC Refina mu kitundu kya Buganda siri ku Baganda abantu mu Central Region muleke kujogebwa muleke kunyoomebwa muleke kubeera hoodwinked ffe waffe bwe tulonda Museveni ku bitundu 8 ku buli 100 we are patriotic abantu abali mu Central bwe balonda Kyagulanyi 8 ku buli 100 abo basosoze nange yo debate sigenda kujikiriza mu bantu bano eyo ndowooza yongo soko linde kisanja yo kisa kisanja ebyo byebabuliza abantu kati ekyokulabirako Estambayo yarumbye in fact yarumbye ne Katikkiro wa Buganda yarumbye Katikkiro ne banadini naddala ab'ekereziya narumba n'abanadini b'ekereziya nti babadde partisan mu bigambo bye baze boogera Mbayo Musoga ava mu Ruwuka Kyagulanyi okuwangula Busoga Katukkiro yayogedde ki teri mikaddu mukazi oli munamawulire kyenavudde mu kutandika wano nagambye nti ebya Busoga teyabyogeddeko yayogedde ku bya Buganda njogera atubuulire Katukkiro yayogedde ki Kyagulanyi alyoke akukumbe mu Busoga kyekyaleetedde ne Sempija ng'agamba nti akalu bakatadde mu byamawanga Sempija njagala tubuulire ebisanja byomaze nga bakukubira kampini ng'owangula bantu kya babadde bakulonda ye Kaddu Mukasa awangudde Sempija erinnya lye Katabaazi Katawo we basosodde bwe babadde balonda Sempija abo si basosoze naye bwe bakyusamu ne balonda Katabaazi ne basosora nkwenda ekyokulabirako ekyamukwano gwange Council Ruzige abadde chairman w'Emityana ebiseera byonna olwaleero bamukubye akalulu balonze Mugisha Patrick muli basosoze kadu obwo gwe muyite obusosoze okuleka Ruzige ne tulonda Mugisha gwe busosoze kakati gwe munaabeerawo abantu bano nga babazanyisa babamwine in fact muli n'olugero olugamba nti
orugero rugamba kati mukasando zije kunyengera kwa budakiika bwange bwe waba wadde n'abalese maliriza olugero tulyoke tugende mukuumula anaakugoba ku nswa nditoli omulalo kati bano abazanya n'obusosoze bw'obakwatamu hate campaign naye ngenda kumaliriza n'ekintu kimu kyokka ebitundu ebisinga mu Buganda ebyalonze bye bato ne Busoga ekisooka mu Buganda abavubuka bano baronze bangi abasinga obungi basoma nga batunze n'ebibanja byabwe ekyokubiri abamu bafuuka bakireresi nga n'ettaka bali bagobyeko kasooka Uganda enebeerawo titufunangako ekibataka ekifumbikedde mu Buganda ng'omulembe Museveni kanve mukuwumulako zimba ensi yo ndyoke malirize kire ky'Ebusoga negye tugenda